Tugende mu maaso, tweyanjulire, then tugende mu maaso. Wangi. Wa poliisi Kyamanya oyinza wano wamuzeyitamale gundi myaka 20, naye talina kizibu kyonna kyonna kyabadde atuyisa bubi. Ebintu byonna byonna abadde atuyamba buli kimu, naye woofuna ekizibu n'omunyonyola, akwata mu nsawo n'agamba nti genda omalire. Ne bwe tufiirwa kennyini asituka najja n'akola ki, atuziikirako. Eggulo nabadde saa 6 ogwekiro, baddamu 8, nangamba, "Lubega, kumanya mugayawo yazzaako awo saawa 6." Kati awo tulindirira, nentandika nengenda nga mbika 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 ku bikomera. Gwe ng'amaze naye ebbanga eddene, biki byotayinza kumwerabirako? Nze ebintu byonna byonna byabadde tatubogolera, tatulondoola. Saawa ze bw'ayingira abeera mu bibye, tukola emirimu gyaffe, tumaliriza, tuddayo ate tukola. Mukama wange, naye nga wali tumwenyumirizaamu, era tufiiriddwa nnyo omuntu ddala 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 abadde nga atuyamba. Kale. Naye wofuna ekizibu ku poliisi, asituka busizi n'agendayo.